check-ini nkoze video eno nkunyonyole woba ogenda okucheckinga ini ku nnyonyi ki kyewandibadde okola bw'omala okuteekayo emigugu byonna byonna biwedde waliwo wali w'ogenda okuyita mu kye bayita security nga bakebera wenjagala tufokasinge nina ebintu bye nsobola otambula nabyo ku mubiri gwange nina ebisumuluzo bingi nina power bank nina headset nina essaawa yange eno nina charger y'essimu nina glasses kati abakyala mwongerako necklace oyina emisipi naye olaba empale yange eno sigitaddeeko musipi okitegeera abamu mubana obukomo kati ogenda tuuka wali ng'oyita mu kyuma ekyo ekya security board ekyuma kitandika okuba tititi oyambadde necklace oyambadde essaawa oyambadde omusipi oyina chain oyina biki batandika okujja mu kyuma bagambe nti sooka odde wali jjukira layini mpanvu abantu bangi ate ffe bannayuganda tulina ensonyi kati otandikawo obenga aswala olina okubyejjako olina okukola ki otandika okutuuya n'enkwawa ebintu weebityo kati kyenkola wemba nva wano bino byonna ebintu byenkulaze mbikwata nembiteeka mu kahandi lagegi oba nembiteeka mu kabaaga kange ak'oku mugongo ne mmanya nti wemba njagala ndabike bulungi essaawa yange byonna nsooka yita ku check-ini laputoopu byonna nsooka kuyita awo ku check-ini ku security bwe bamala okunkebera n'entuuka wali nendyoka mbyeteekako nendyoka mbyeteekako ebyo ebintu bwe mba ngenda ku airport seekuba perfume lwaki nkyegendereza nti waliwo perfume ezimu ekikanga olabe kya opium bw'ogyekuba n'oyita mu kali akuuma ekuba simanyi kikigirimu bw'owekuba eyo perfume n'oyitawo abamu oba mukyegendereza waliwo perfume ezimu zeweekuba bw'oyita mukuuma nga bagamba leka tukuteekeko kati nze ebyo byonna bimalako emirembe kati naawe kyobeera olina okukola bw'oba ogenda okucheekinga in makinga sure nti perfume zo otambula neka naaka 50 akatono n'okateeka mu ako ka hand luggage oba mu kabaaga kuba ebyo babikkiriza waggulu ku nnyonyi kati bw'omala okuyitawo airport kuliko toilets genda mu toilet weeyabe bulungi ddamu weekoleko ebyo bimakeup byo byonna weekubeneka perfume ko otereere okitegedde so bw'oba ogenda okutambula makinga sure kati mulaba ngenda kulinnya nnyonyi siina ssaawa siinaki nyambadde essaati yange yokka sirinaako musipi engatto buli kimu nkikebedde okitegeera kebubeere buno obw'okumatu buno bo iPod sibute bugenda bbeera mu kali kabaaga akatono ke ngenda nako waggulu ku nnyonyi njagala ntuuke wali nga nteekawo buteesa ebintu biyitawo mpanike emikono mpitewo kiwedde omukama kume yagaliza munnayuganda muno teweetikka kintu kyonna ng'ogenda ku nnyonyi waggulu tobeerako teweetimbatimba bye bye.